Omulamuzi wa kkooti enkulu ewozesa emisango gy'abali ake n'abali b'enguzi gen okuwa kajuga. Akkirizza okusaba kw'okweyimirirwa kwa minisita omubeezi w'ensonga ze Karamoja era omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Bududa. Agnes Nandutu zibadde ssaawa 6 n'ekitundu minisita Nandutu n'ayingizibwa mu kaguli ka kkooti. Era kkooti n'etandika ng'oludda lwa gavumenti nga lukulembeddwamu Jonathan Muwaganya. N'ayanjulira omulamuzi wa nnamateeka ab'enjuyi zombi ababaddewo mubadde Nanda wa Mukota Nelson. Nalera John n'abalala omulamuzi Kajuga atandise n'okusoma ensala ya kkooti mwategeereza nga buli muntu bw'ayina eddembe okweyimirirwa kyokka nga kino tekitegeeza nti omusango guba guvuddewo. Omulamuzi agenze maaso naawe ensonga enkulu kkooti kw'esinziira okukkiriza omuntu okweyimirirwa ku nsonga y'obulamu bwa Minisita Nandutu. Omulamuzi asinzidde ku biwandiiko n'alipoota z'abasawo ezaleeteddwa ku kkooti n'ategeeza nga minisita bw'alina okubanga afuna obujjanjabi obw'enjawulo obutali bwa kkomera. Era nga yeesigamye ne ku alipoota y'omusawo wa poliisi Dr. Julius Muhwezi gye yakola ku Minisita Nandutu mu kaduukulu ka poliisi y'Ekira Road eyalaga nga bw'alina obuzibu obw'amaanyi nga yeetaaga obujjanjabi obw'amangu ku nsonga y'abamweyimiridde. Omulamuzi akakasizza nga bonna bwe balina ebisaanyizo n'obusobozi okweyimirira nga bonna bamatiza kkooti ku kya Minisita Nandutu nti asobola okudduka mu ggwanga. Omulamuzi abisambaza era n'abiwakanya nti tewali bujulizi bwaleeteddwa ku nsonga eno era nti minisita ye yeetwala yekka ku kitebe ky'abambega ekibuli poliisi bwe yali ng'emwetaaze. Wano omulamuzi w'asinzidde n'akkiriza okusaba kw'okweyimirirwa kwa Minisita Nandutu era n'amuteekako obukwakkulizo obw'amaanyi okuli okusasula obukadde 10 ez'obuliwo. Baba mweyimiridde abasatu buli omu obukadde 5 nga zosi za buliwo. Amulagidde okusinga mu kkooti ebyapa bye 2 eby'esseeta n'atabulirirwa mukono n'okwokyamu mu byapa ebyaleeteddwa Nandala Mafabi omukuba mweyimiridde nabyo fotokopya zireke mu kkooti. Agenze mu maaso n'amulagira okuwaayo passport ye mu kkooti era n'amugaana okumala gafulume eggwanga okujjako ng'afunye olukusa lwa kkooti eno. Amulagidde okudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno olunaku lw'ayagadde okutandika okuwulira omusango guno. Kino kisanyudde abawagizi ab'oluganda n'emikwano aba Minisita Nandutu. Minisita Nandutu avunaanibwa omusango gw'okusangibwa n'amabaati 12 agali agaba Karamoja nga yagajja ku sitowa za ofiisi ya Ssaabaminisita Nammanve mu Kola Sero Bulwanyi Parish mu Mukono District ng'amabaati gano gabalirirwamu obukadde 15 nga buli limu libalirirwamu 70% ekyafiiriza gavumenti ensimbi. Ibrahim Sebunya, Dota TV ya Masukurumu.